Yes, nkwaniriza nnyo ku lw'omukaaga luno ku ssaawa zino essatu zennyini webala okubeera ku NTV woli wonna woosinzira okutulaba amakya gano. Nze Frank Olusimbi nga bulijjo olunaku olw'omukaaga tubeerawo bigambo bya bufuzi, bigambo bya nkulaakulana n'obulamu obwa bulijjo okutwalira awamuze ensonga ze tubeerako ku lunaku olw'omukaaga. Munzikirize katono nnyo nsooke nzise ku masiki eno kuba bwe mba nyanjula oluusi njogera bingi naye kitukakatako okuba nga masiki tekuvaako ekiseera kyonna n'okukola ebirala ebiragirwa ebitangira COVID-19 okusaasaana. We twogerera ku bibalo bye basembeyo okutuwa nga abantu abaakasangibwamu akawuka kano bali 8,000 n'okusoberamu ddala, naye nga abaakagemebwa bali akakadde kamu n'8,700 mu baabo kugema kukyagenda mu maaso. Bannaffe abatufuddeko bali 2,286 abantu abo bangi nnyo, naye nga abawonye bali 6,500. Tukyebaliza Katonda naye ne twongera okusaasira mwenna abaliko engeri gye mukoseddwamu ekirwadde kino ki COVID-19. N'olwaleero tugenda kwongera tutunuulire ensonga eno, enteekateeka ku bya COVID bino, response eri etya. We twogerera nga abantu abakafuna ku ssente ze mwakazizaako eza nabbanja bali 21,000, abalala 28,000 bakyalinda. Ate ku bano 28 batugamba nti bangi ku bo amannya baagawandiika bubi, abalala tebalina ndagamuntu n'ebirala ebifaanana bwe bityo, naye nga be bakyalinze okubanga bafuna ku ssente zino. Abaasuubizibwa okuzifuna bali 50,000 n'abantu ndowooza abatasukka 200,000 erudda awo. Okay, wiiki tugimalako olunaku olwaleero nga bannaffe aba NRM bamaze ne bafuna anadda mu kifo ky'omugenzi Kasamba mu Parliament ya East Africa. Nalabye okuvuganya okw'amaanyi wakati wa Kiwanda Ssuubi ne Kakooza James eyali omubaka w'e Kabula. Byagenza okuggwa nga Kakooza wangudde ekifo ekyo yagenda okuba nga akiddamu. Kiwanda Ssuubi leero tasobodde kutwegattako, anajja ndowooza weekend ejja. Nabanga ne kino nakyo kiganye ky'Emityana North yakireka n'ateesimbawo, ku kya minisita teyakomyewo, kaakati ne kino kiganye. Nabadde njaganya atubuulire kiki kyazzaako naye tujja kumufuna olunaku olulala. Ekyo ng'okirese, ekirala ekibadde mu wiiki eno ensonga ya ebibuuzo ebya POE byafulumye, ebyava mu bibuuzo, so si ebibuuzo naye ebyava mu bibuuzo ebyo ebyakolebwa omwaka 2020 byaludde dda ne bifulumizibwa. Kaakati ekibuuzo ekiriwo kiki ekiddako? Abaana bano abali 5,000 n'okusoba bagenda kuzzaako ki? Bagenda mu senior 1 era ddi? Enteekateeka eyo banaaba bagitulaga abakulu bekikwatako. Tuyozaayoza abaayise obulungi ebigezo bino. Nalabye amasomero mangi mwakoze bulungi nnyo. Kampala, Wakiso, Mbarara, Kabarole, Mukono, genda eri Kayunga, Jinja, genda Bushenyi, amasomero mangi gakoze bulungi. Lwengo, mwebale nnyo, muyogeyoge mwenna. Abayizi 8,000 mu 1,864 muli mu first grade, eyokubiri muli 33,400 n'abagwamu, eryokuna 14,600 eryakusatu, eryokuna 9,700 n'abagwamu. Abataabikola bali 1,219. Tebasobola kubikola. Nawulidde abantu abasomesa nga baga abaana abamu tebaakomawo, bagenda ku mirimu mirala oluvannyuma of course olw'omuggalo oguli ogwasooka gwakosa nnyo ebyenjigiriza. Abaana ne basigala mirimu gye bagendamu, abalala abazadde tebaasobola kufuna ssente zibazza kusoma, kwewandiisa, kukola bibuuzo. Abaana abamu byagaana bugaanyi ne basalawo basigala ewaka, si ssente nti zibuze oba kinaye ndowooza okusoma kwatuuka ne bakwenyiwa ne bakutamwa. Naye embeera eno tusaba nnyo ereme kuddamu kututuukako kubanga n'ebibiina ebyaba candidates abalala nabo bateekateeka okukola ebisembayo. Katusuubire nti abaana abisubwa tebaabe bangi okufaananako ne wano.
okugaba ssente kukyagenda mu maaso nga bwe nkubuulidde. Aba permanent secretaries abapya balondeddwa, abamu bakyusiddwa ne batwalibwa mu zi ministry endala. Nakyo tugenda kuba tukitunuulira tubuuza nti kiki ennyo kye bayinza okukyusa ebiwulire bibeera mu zi ministry. Agriculture nalebe batutteyo musajja munnamagye musanyufu wani General David Kyomukama yagenze mu byobulimi, musanyufu ali mu internal affairs. Kale embeera eyo ey'okuleetamu ne bannamagye batuuke okuteekerateekera zi ministry eyinza kukyusa ki. Nendaba omukyala Betty Kamya naweebwa ekifo kya IGG ajja kuba amyukibwa omukyala mu Hairwe oyo ye munnamateeka ddala. Ntera nnyo mulaba mu kibiina ekitaba bannamateeka abakristaayo nga bakwasaganya emirimu awo n'okuyamba ku bantu okufuna obwenkanya. Nawulidde ebibuuzo bingi Betty Kamya atali munnamateeka naye constitution bwetyo bweragira. IGG ayinza okuba si munnamateeka naye kikakatako okuba nti atamumyuka ye muntu ategeera ebyamateeka. So yembeera eyo yaweereddwa ekifo ekyo. Nalaba luli Adolf Mwesigye naye yali asaba okuweebwa omulimu ng'awandiikira president nti ebintu si birungi. Nendaba nga bamuwadde ekya clerk to parliament, mukyala Jane Kibirige n'awummuzibwa. Bwe bityo yembeera eyo eri mu wiiki eno. Ebirala bye tutaakoonyeeko yemanyi bingi nnyo byonna sinza kubimalayo. Onootuweereza ka WhatsApp awo enamba yaffe etera okubeerako. Oba ne bw'oba olaba eri ku YouTube ne Facebook ng'ogoberera owandiikayo eyo bwe nfuna akakisa n'enkeberako nga mbabuulira abantu kye baba bawandiise oluusi ekikulu ennyo naye nga nze mbadde sikikoonyeeko. Katujje. Essaawa ziri 3:08 webale nnyo okutwegattako. Program ebigambo tebitta, nze Frank Lusimbi. Enyanjula ogiwulidde, ebigambo byebyo. Wetuli wano mu studio ne omukulu Lubwama mukuba byasi atera okutukyalirako n'ataanya ensonga. Musajja wa kunoonyereza nnyo. Nalabye abantu bakwesunga ssebo ku social media. Naye ojobeere ku social media naawe otambule n'abantu bano. Omubaka Joel Ssenyonyi Nakawa West webala okutwegattako. Tusuubira ne minisita amyuka owa Kampala omukulu Kabuye Kyofa Togabye naye agenda kuba atwegattako ekiseera kyonna. Ssenyonyi obukiiko nawulidde obukiiko bwagenze bweyongerako omuwendo. Mulimu bantu bameka kati? Komiti zaffe era Parliament yawaliziddwa okukola amendment mu rules zaffe za procedure. Kubanga rules zibadde zigamba nti akakiiko kalina okubeerako abantu abatakka wansi wa 15 ate nga tekasukka abantu 30. Naye kaakati Parliament yawejjudde tuli bangi. So kati akakiiko kange kaliko ababaka 43. 43 bangi naye obuzibu nno obutera okubeerawo awo mu kutandika buli omu abeera bize biki kuba ababaka babadde bambuulira naddala abo ababaddeyo nti kiwemu emyezi ng'ebiri bajja kwetoolako n'ababaka nga mulinga 3 you know. Naye bannange mbakubira omulanga tukole emirimu kubanga abantu batusindika nga balina bye batusuubiramu. Tulina okukolera ddala ekisoboka. Parliament era kyetubadde tugamba nti naye kaakati Parliament bwe mugiggala kaakati olwaha teknologiya waali, yes corona waali, era tulina okwegendereza
naye tukozese ne tekinologiya emirimu gitambule tulondoole tetwagala kukola nnyo postmortem nti eri maaso ng'emyezi giyiseewo tutandike nti zino zabbibwa zino biki zino bazifuna batya tutandike kaakano nga tulondoola nti kale zino zigende wano tufollowing up okutematema n'okulondoola. Yes, otherwise bwe tunaalinda eri tuba tukola postmortem nga baazibadda byayonooneka kaakati nga tunoonya baakusiba nakyo of course tujja basiba anze neesunza okukwata ababbi. Nawulidde oweewera ku kyakukwata ababbi ssente za gavumenti naye n'enguzi mu babaka bakunyumirizza ki abantu baliira nnyo mu bukiiko obwo. Omanyi akakiiko kenkulembera akakosasi mpulira nti ababaka ke basinga n'okwagala nakiraba olwamala okwanjulwa nga agenda okulembera akakiiko kano nga tebannatu approvinga ababaka bangi bankubiranga amasimu aba NRM aba opposition bangi nti nyiga akawo nnyonyi njagala kubeera akakiiko ko nembaga wayi ze siza abateeka mu bukiiko mugende wa chief whip bamwe be basayininga so bwekituubwe kibadde naye nga ndaba nti motive nenebuuza motive bagala kukola oba ki omulala nagamba nti abo bagala kutula ddiiru naye ngamba kale bajje tulabe era mwalaba ne ku lunaku lutwali tukola zi approvals yes kabula kati abeerewo ekikode nga waliwo abagamba nze mwantadde eri simanya biki nze njagala kubeera wali ku kosase ngamba mubaleete. How interesting. Mubaleete. So kitegeeza nga ssentebe olina okubeera keen olina okuba alert ssaawa yonna. Omanyize nzikiriza nti era nga bwetera okugamba nti mu luzungu leadership is cause everything else is effect nti buli kimu kiviira ku bukulembeze ng'omukulembeze bw'oba togenda kwetaba mu nguzi kijja kuzibuwalira abantu b'okulembera. Investigation gyenkozeeko mu bukiiko buno ababaka abalya ssente tebaziryanga akulembera akakiiko tamanyi bakikolera wamu kubanga ajja genda ew'omukulu ono MD wa NTTM amugamba omanyi mulina kweri ya bilioni 10 nyigireyo akamu kakati ono afunye akasente gende wa ssentebe nti awo manyi twafunyeyo kano biki gabana eyo ripooti ne bagitta naye singa Frank mubaka kakiiko agenze wono n'amuwa ssente nze nesibikkiriza ono tagenda funa value ya ssente ze yawadde Franka so nze ndaba kiviira ku bukulembeze nti chairperson w'akakiiko kasitoogaana enguzi era ne banno n'obalagirawo nti bannaye tugenda kukola mirimu wano ayagala enguzi genda mu kakiiko akalala nsuubira tujja sobola otambula obulungi. Kale katubaagalize bitambule bulungi. Ssebo minisita Kabuye Kyofa togabye tusanyusa nnyo okulaba nange basanga ssebo Kampala bitambula bulungi birungi si birungi biri awo aganaaga naye nga birungi okay akasana kakuba katonya wandakawebwa mu Kampala covid response omanyi entabiro ya covid response ebadde nnyo mu kibuga Kampala wano n'ebiriranyeewo wowulira abagamba ssente tetunnazifuna wowulira abagamba mu kifo kya ssente waakiri mwandi tuwaddemu emmere tuzze tubitunuulira wano weekend ezo zonna ezizze ziyita naye bwe twogerera sofa enteekateeka oba eri etya abantu bamaze ne beewandiisa okuddamu okwewandiisa ebitegeerekeka oba kubanga abantu osanze ennyanjula wano nti abantu 28,000 bakyalinze and a bigger percentage of these bali mu kibuga Kampala ssebo kyokulembera kuba nawe kati oli mukulembeze mu Kampala muno nteekateeka eri etya. Enteekateeka tebadde mbi era etambula naye nga ekituufu kiri nti mpozi mbuuziza ku bantu abadde tonababuuza naye ke bakulabye era bamanyi oli bulungi kati bannaye bannakampala mbalamusiza mwena Kampala n'emiriraano ab'emukono ab'ewakiso ab'empigi naye waffe gyensibuka ab'enakaseke kapeeka mbalamusiza nnyo. Kyamukisa mulungi nti ndini wano n'omu ku bakulembeze b'e Kampala ab'enakawa enteekateeka ya kano ke tulimu kawewuuba ono aliwo kati omanyi twatandise obukulembeze omu kye yayise baptism of fire nti tetwatandikidde ku kakapeti akalungi twatuukidde mu muliro ng'ate embeera munange abantu bwe baba embeera si nnungi mulina gavumenti mwoli ya covid yalonderwa mu covid nerayirira mu covid mwenna ne baba appointingira mu covid ekyomukisa tegenda kugwera mu covid katusabe naye nga obubonero bwonna bulaga nti ye covid ajja kubeerawo
tulina kuyiga ndowooza kubeera naye. Yes, naye nga ssaawa eno ku kigenda mu maaso omanyi ekizibu kya covid response tutunulidde tumanyi kutunulayo akantu kamu ne twerabira ebintu ebikulu ennyo ebigazi ku covid kati fena tuli obwongo bwonna weeks zino zonna kaŋŋamba omwezi omulamba sente relief bantu tebakola esinga obukulu ku covid sina relief kano ka component katono nnyo mu covid kyenandisanye nti abantu balina okugaziya obwongo nti bwe tuba tulwanyisa obulwadde tuve mu biliyoni 5 agagenda mu bantu kubanga ekyo zigenze mu bibuga 12 ekyo mukimanyi era Kampala ng'ekitundu nze kyentwala ninako abantu 27,000 mu 10 n'obugwamu maka naye bw'ogakumultiplyingamu abantu baffe engeri gye tuli mu average z'amaka gaffe size tuyita average size olaba nga tuli mu bantu 7,000+ oba manya akakadde nga kamu nezigwamu kuba bw'omultiplyinga abantu 5 ku buli 5 ku mukaaga naye nga Kampala yekka nga Kampala mu division ez'abakulu bano ze batwala tulinako amaka 15,774 kuzo webukeeredde olwaleero nga tumaze okuyingiza amaka 9,700 mu 126 abamaze okugenda ku sisitimu esasula bagenzeeko naye tebannafuna nakyo kyanjawulo okugendako n'okusasula kyaki kati ate mujeera webukeeredde nga 29,121 bo bamaze okufuna ku kasente lwakuba ekizibu ky'abannakampala boono abamuntu tebakubona kasimu nti nkafunye esimu ezijja nti tubanja nyingi naye bakubiranze okubanja anti kati wamala okubanja kukubira okubanja kirungi nabo baŋŋambeko nti honorable twazifunye nambayo honorable Kyoma gisomola oba tebafunye esimu bajja kukuba kusaba ndala bamanyi okuba nga bammanja bajja kukubira kusaba ndala bakubireko baŋŋambe nti owaayo akasente kakoze eki kayingidde naye nga ka component ako akali ku covid ako ko kabadde kakyatambula era ndowooza weekend wenezibira maybe kaŋŋambe kali makati ga week kwanze kati noonya emitwalo gyange giri 15 bemalo giyingiza then ndyokenzire ku lutalo nti gyonna gifunye ekyo bwe kiba kiwedde naba siina kyembuzibwa nga ate tuddeyo ku kinene the big picture omanye ensonga eriwo ne boolaba nti tukibeerako naye sanisa okusanga mukuba byasi mukuba byasi atero tukyalira wano abeerawo tata takuba mwana mukuba byasi ewammwe naye mmwe temuliiko era kyekituufu kakati namulanda temuliiko okulabika nga omutabani kyofa togabye okuva ewaffe mu lukawa gwe Naluvule Kapeeka omuleese ng'omwana w'omulwanyi ne byannyonnyola ate ne mubaka ow'Oluganda Ssennyonyi okuva e Nakawa ekyabukulu kya byonna essabbiiti zino ssebe 2 eziyise ku Lwokuna naziise mwanyinaze abadde musista abadde mu byabulamu nga administrator Nkozi Hospital omugenzi kati Sister Maria Proscovia Nasseje twamugalamiza kwa bo bw'omala okufuuka omukkiriza obuvunaanyizibwa ababiikira yeebase ku kijja eky'abasista eggogonya Kisubi ku lunaku Lwokuna munnaffe yatugenzeeko mu mbeera eno eya covid ate essabbiiti era 2 eziyise mukadde waffe yali omubaka wa parliament owa Mbende North ye district kati Kibuga ne Kyankwazi omugenzi John Bosa twamuwummuza ekyanga Kibuga Town Council era yali co-headmaster Agre Rubiri era nabeera n'omusomesa wa Mityana Namukoze kale naye yagenda n'abooluganda abalala bangi nnyo abatugenzeeko mu mbeera eyo era ne twebaza kati nga Kyofa bwe tumulabye wano tujja kugira nti mu myaka gino 2 gyokka tufiiriddwa ababaka ba parliament 1980 yentabiro ngugasseko n'ekisamba Mugerwa Joel Senteza Dr. Ruvega John Bosa kati abo yonna ttiimu eyo abaleeta mu buvunaanyizibwa okuzimba NRM okufuuka gavumenti
n'olutalo lw'ekiyeekera nga baali mu palamenti ebirowoozo ebyalingayo bosa yaliko mu UPM yali wa DP teyagendako mu UPM era n'abeera yali personnel manager wa Transition Uganda Limited oluvannyuma lw'okujjawo gavumenti ya Obote 2 kale nno sebo mu ebyo covid is real gyali n'enteekateeka ya mutabani Kyofa gyalimu mu gavumenti nsuubira ajja kuyimirira ku magulu g'abiri yeetengerere yakwogerera wano akulaza amaka naye ng'obulyaza amaanyi weebuli e Kampala mu basenyonyi bano Kampala district era KCCA erina amaka 486 eggombola zonna divisions naye bw'ogenda okutunuulira kye tuyita industrial sector ya Uganda ebitundu 75 ku makolero 4,924 za Uganda yonna Kampala, Wakiso ne Mukono zitwala ebitundu 75 hakati mukulu Kyofa akulaze ebibuga byonna 10 ne municipality 31 ne KCCA ng'ogitaddeko amaka agabalibwa 5,110 ekyo ddala okugenda okulabika nti cabinet awamu ne prime minister mwewanira mu buwumbi 53 si kyabwenkanya ku bantu abakutte eggwanga olwaleero ffe covid lockdown phase 1 omuluka gwewange nina amaka 5,042 abalina emyaka 18 okugenda nina 1,966 nga te town council yennyini tuli 12,700 wetwakomekkereza January 3 omwaka gwa 2020 oyo Katabi oyo ye Kajansimanya nga Katabi erina 15,000 n'Ekyofa ne banne ate bagenza okugenda okutunuulira ne baleeta Patch municipality ey'amaka 3,10 naye olw'okuba minisita wa genda eri basezaala be bali Patch bamaliriza nga mu kifo ky'amaka 3,10 bongeddemu ne gafuuka amaka 4,995 nga bongeddemu amaka 10,000 oba ebibalo byakyuka oyinza okuba olina bikadde nedda ssebo abantu bakola amaka buli lunaku nedda ssebo bw'ogenda Patch municipality area coverage bakola population density per square kilometre ya Patch municipality tebawera bantu 1,500 ye municipality ya Patch bameka 1,500 per square kilometre when you come down to bojja Katabi buli square kilometre ono average olwaleero eri 2,208 so nga ate bw'ogenda Nansana division buli square kilometre emu y'abantu 1,420 ogwo mugotteko kakati omugotteko embeera gwe tuyina olwaleero bw'ojja kye tuyita Kajansi omuluka gw'ekitende we guli bali mu bantu 5,000 buli square kilometre so linga agamba Patch yani ggulu abo tebandibadde kakati sente zonna bandiziwadde mmwe Kampala n'emiriraano mwekka Kyofa togabye ministry ye gyalimu eya KCCA entwala metropolitan area Greater Kampala metropolitan area etwala paka Entebbe negenda egwa Mpigi mu town council nesala netwala ne Mukono naye kati bagenda okutunuulira batunuulidde municipality eziri mu Wakiso ng'ate town council zaamu tebakolaki tezaali considered hakati tugenza okumaliriza mu ebyo bw'ogenda okujja nti mu nteekateeka eya Ssenyonyi amaka ge balina division zonna abadde bakola 218 nga bali emitwalo abantu 6,424 ng'abatakola emitwalo 3,522,729 abadde badepending ku mitwalo 6 ng'ate bwe tujja nti amaka gano Kampala KCCA geyina agakozesa amasannyalaze ga umeme nga tataddeeko NTV we tuli gali amaka emitwalo 35,117 ku mitwalo 40 mu mwaka 6 kati kyogamba ekiri ekikulu ennyo ekyandibadde covid wano wasinze okuyisa obubi ati kakati covid General Yoweri Tebohaburwa Kaguta Museveni yakulaga number 1 abantu abali affected omutwalo gumu 15,000 it is Kampala number 2 Wakiso mu mbeera y'ebyobulamu kikutegeeza ati
bw'omala okubeera isolated ku lwa family mu kisenge mwe bakutadde ng'okyasobola okusituka ebbinika y'amasannyalaze kati gye weetaaga okusinga essigiri oba ekyoto ekyenku. Kati kyandibadde kitegeeza Kyofa Kitogabye ne Misa Kabanda mu cabinet every Monday bandibadde ba-updatinga Yoweri Kaguta Museveni nti amasannyalaze amaka 35,000 mu 10 aga Kampala bandibadde omuwendo gw'amasannyalaze ne VAT 18% bagisalako okuva amasannyalaze consumption figure y'amasannyalaze ne gabeera ku 30% instead of 100%. Mu kifo ky'ogaba emitwalo 10. Amaka agakozesa amazzi aga national water ku mitwalo 41 gali amaka emitwalo 39,295 out of 416,000 households. Akati ekigambo ky'amazzi buli cubic meter ya 4,200 ne VAT 18%. Ekyase 3,600 no nya 200 bya bidomola 20. Kakati olwali tugenda okuva buli cubic meter obuyonjo bwa covid buli dakiika wakanga n'abaana weebali tuyina wano kati olwaliro ka buyonjo ku NTV buli azze n'abeerawo essaawa 10 ku NTV oteeka okugendayo emirundi egitakka wansi w'esatu buli mulundi oflashinga lita 5 kakati olwaleero eno eyandibadde computation omukulu Amos Lugolobi nga tusomera budget speech awamu ne gwe bamuletedde omukugu Dr. Ramadhan Gobi n'abalala okutunuulira bino minisita wa woto olwaleero omugotteko w'ennakawa gwayina nga tubakozesa amazzi sooka omuleke wangi nti Gobi tannaba nakulayira musajja wattu abadde consultant wa ministry ya finance. Manifesto yakolebwa mu kiseera ekya covid eya NRM 2021-2026 yali ku center stage yaayo. Kakati bwe tukomawo nti amaka ku mitwalo 41 aga Kampala agayina improved toilets eziri inna flushing toilets ziri amaka emitwalo 12,455. Kati webanga family y'abantu 5 nga buli omu akozesa lita 15 times 5 members okonvatinge eno yandibadde message eri bannayuganda si mitwalo 10 eri ekyo olwaleero nze area gyendemu wakati wa Ntebe municipality ne Katabi ne Kajjansi bwe nkuleetera ensimbi amazzi ge twakozesa gaali ga buwumbi 20 ne Northern Region yonna district ezikola Lango, Acholi, West Nile ne Karamoja tebaweza mazzi ga buwumbi 20. Olwali bwogenda okakana Western Region yonna fe amazzi ge twakozesa areas esatu gaali 50% compared to Western Region okuva Kiryandongo paka Kisoro. Kakati bino yandibadde computation mu figures Ministry of Finance, Ministry ya Water and Environment, National Water Corporation eyo okukikomyawo. Kakati olwaleero amaka emitwalo 15,774 ebyo ge maka ebitundu 37.78%. Variance amaka gasigadde tegali catered for by central government ne Ministry ya Gender gali emitwalo 25,929. Catered for in which way? Ekigambo okubanga bagambye emitwalo 10. Okay. Olwaleero Lugolobi Amos agenzo tusomera budget Kampala as a district KCCA erina abantu omutwalo akakadde kamu emitwalo 79 beeyina. Kati ekibalo kyekyandibadde emisana beeyongera kati olwakuba kati tukomye ekyo senga abadde tukola business nga before covid lockdown tenakubeerawo. Kampala as a district ebeera n'abantu obukadde 5,200 buli lunaku. Niyo wa lockdown abamu bazze mu kyalo kati nange yandivudde e Kajjansi ne yandivudde ewaffe Kapeeko okubanga avuga emmotoka najja akola buli nnaku ffenna tulika. Kakati ago ge maka emitwalo 25,900. Naye center eya production eya Uganda
Kampala ku zino bo abatwala 75%, Kampala alone erinaako 35% ku ebitundu 75. Kakati mukulu Kyofu Mutabani kino Yoweri Kaguta Museveni kimwamadde mu mulaga in terms of figures. Naye bw'ojja mu budget speech ya mukulu Lugoloobi akulaga abanene kampuni ngono gye yali Mutabani aba oil palm babasonyiwa omwaka gw'ebyensimbi guno oguweddeko 2 trillion bo babasonye trillion 2 emirimu bagabemeka. Kakati small and medium enterprises teriyo neemu yasonyiyiddwa musolo. Kyova tugamba nga ate abo when it comes to consumption ey'amasannyalaze n'amazzi ate basinga ziri kampuni enene. Ate kampuni enene bamaliriza gwe consumer omusolo era gwogukola ki gwogubaweera. Kale nno nze mu nteekateeka n'endaba yange nga munnabulemeezi eyo bwe yandibadde so nga ate Kyofa Togabye kibandibadde bakola ne Ramadhan Gobi omukugu abazze ne Lugoloobi bandibadde baddeyo ne batunuulira nga bwe twalina mu nteekateeka ya background to the budget ey'omugenzi gugudde Sam Odaka. Naye bw'otunuulira background to budget ey'omwaka gw'ebyensimbi 2021-2022 when you compare background to the budget eno ey'omwaka gw'ebyensimbi vis-a-vis background to the budget eya Obote 2 government enjawulo weeri. Enjawulo eriweesingamu obukugu n'okulabira ewala. Eya 1982-83 erina obukugu esinga y'Abakyofa. Eya Kyofa. Lwaki njira kubanga nze kwotingayo mu ddakiika ng'emu kuba lwaki mulaga ekyo eri yatulaga background to the budget ya 2021-2022 teyina weetulagira urban population of major urban centers. Naye nga tumaze okuva mu tabo bwa 789 n'okulonda okwo okwa 8 bakola comparison eya urban population ya 1969 vis-a-vis urban population of 1980. Era ne bakulaga ebitundu nga Masaka Mbarara byafuna omujjuzo gw'abantu. Kiba kiyamba kityawo bwe babigeraageranya kyali kiyamba ki? Kati eno zino zagambye obuwumbi 5 bandigize senga ekyo babadde mu framework bakiyina eya budget nga bakitunuulya bandibadde bagize nti olwaleero abantu mu bibuga obungi buli luddawa yo omugoteko population density per square kilometer wowe guli. Kuba kati eri olwaleero bwetuddayo Apache bw'ogenda olwaleero Kisoro bw'ogenda Bushenyi Ishaka bw'ogenda Emitiyana bw'ogenda Hoima osiŋŋana amaka nga ku 4 oba 5 ku buli 100 gakyalina ne subsistence farming nga kitegeeza oyo alina ekikolo kya muwogo wakirimira alina ekikolo olumonde ekikata alina ekigambo ekitooke wayunja ettooke. Naye bw'ogenda Nansana bw'ogenda Nakawa owoono ye eri 1.7% abakyali mu subsistence farming Nakawa. Kakati ekitegeeza abo be bali mu kikomera n'asimbako ebikotooke 6 mu lujjalwe ate ng'oyo yeesobola kubanga ye Kyofa Togabye ali mu ministry ya KCCA ye Naggwadda mu Nakawa. Kakati bano ogenda okumaliriza ng'amaka gali gonna aga Nakawa informal sector mmere ya leero n'abadde mu formal sector. Ripooti ya Lugoloobi yatulaze nti ku basomesa omwaka gw'ebyensimbi 2022 mu kugenza okuggwa ng'abasomesa 4.4 naddala badde mu private sector private schools si mu lusuubo abo gyaweddewo naye alina abaana era alina okusomesa ng'ali n'omwami abadde musomesa n'omukyala nga naye muki musomesa kati famire yonna eriki eri down. Kakati kye kigambo urban setting era bw'ogenda okakana nti amasomero agasinza okukola obulungi nti Wakiso era bw'ogenda okulaba nti urbanization ya Wakiso eriki eri waggulu. Kakati mu nteekateeka eyo ssebo Kyofa bw'ogeberera nti ewaffe ekapeeka naye tugitwala nga tawuni ne Semuto town council ne town council ye Semuto tuyinamu abalina ebibanja eby'emmwanyi ng'ekibanja kiri mu town council Semuto kya eka 4. Oyo teyeetaaga 10,000. Kakati olwaleero senyo mbuuza ordinary member
ali enakawa alina ekenya nga za kibanja amuyinayo kabenga na munene size ngeyani eyachofa togabye era naye takikolaki era naye ekinene nnyo omusingana ku desimolo 8 eza eka naye lyesse muto tamuli kanso ali ku bwaguga bwansi Senyonyi mu parliament eyo mwawulizaayo ku sente mmeka ezakagenda ku COVID response. The last I heard ababaka baali tebakkaanya ne minister. Kasaija agamba trillion 4. Ababaka bagamba sente zisinga waawo tubawadde nnyingi. Ng'oggyeko ze mwewoze. Actually cabinet yayisiza proposal tubabongere 1.3 trillion. Era obuzibu bwe nalabye kubanga okyogedde nti minister Kasaija nga naye tali sure zaalagawa naki nze ndaba obuzibwawo ndaba disorganization kubanga finance ye mu luzungu kye tuyita superintendent nti yakulira ensonga zino ez'ebya ssente kakati bw'oba tojjukira Frank namuwammeka mukulu byasi wamuwammeka Kyofa amuwammeka ajja kuzibba ono agambe nti newankubadde wamuwa akawumbi kamu agamba wampa miliyoni 2 zokka waliwo confusion yawo era kyobudola nga parliament tubadde tugamba nti obukiiko bwaffe buno bwa accountability buteekebwewo twagala okumanya sente zaalagawa zino muli mu kusaba ndala 1.3 trillion ne musooke mukola accountability twayisa sente ng'eggwanga omwaka oguwedde auditor general report bw'ogitunulamu sente zabulankanyizibwa emmere baagula mbi akawunga n'ebijanjaalo mwebiri mu auditor general's report ndowooza mukulu Kyofa mutera ogisoma simanyi oba mugisoma kubanga auditor general singa NGO Kyofa ebyokusoma akyalina babumaganya nnyo report za NGOs nga bagamba abo bakolera abazungu naki nti era tebayinza kutwogerako bulungi. This is the auditor general's report, an official of government paid by government. Report ye byeraga mukulu Kyofa ayina kyayogedde nze kyendabye nga kikyamu. In fact singa tubadde wali mu parliament nali musabye aki withdrawing ekive ku record agenze n'agamba nti ensonga ya relief kugangalinga gansi ya makulu nnyo, it's a very small component of this. Eriyo ebirala ebikulu kwegamba nga kibalaatiramu ebisinga ku mitwale mukulu Kyofa, that's not good for your record. Abantu bali eyo muna abantu baffe bali bubi bayala kakati minister wa Kampala bodalo n'ogamba nti ako katono nnyo wali ebisingako ate nga n'ebisingako tebannabikola kuba ndowooza abadde agala tugamba nti ebisingako by'ebyobulamu. ICU beds mwakongerako mmeka kuziri ze tulina 218 218 mwakongerako mmeka. Abasawo banatera okwekalakaasa tebalina byakukozesa era ensangi zino babadde bafa nnyo twakaziika basawo nga 15 n'okusoba bangi kubanga tebalina PPEs, personal protective equipment. There you are. Bakyeyongera kubanga they are not safe. Kakati musawo nkyawa n'agamba omanyi sigenda kujja kujjanjaba abantu nga mugamba nti tali patriotic kubagamba obwayi kakati mugendo bajjanjaba ate nange nfiiremu asigadde kasinga okitegeera. So kakati priorities zamwe byemugamba nti byebikulu byebiriwa bannange twagala tubitegeere. Abasawo abo tebannafuna allowances zaabwe kino nkyogerako nnyo. Juzi oba baaliwa mwe Museveni ba Dr. Twine n'abalala n'ayita Atwine n'amubuuza nti abasawo bano bafuna omusaala naki nti omusaala bagufuna allowances tebannazifuna. Mwami Tibuhabura n'agamba nti allowances ezo tebafaayo tukatuzibaterekere ebali zifuna eyo maaso nga nnyingi. Nengamba naye banna abantu bano lwaki babalaata mu nsonga eziri serious. Gwe nga tolinda allowances zo nakyogera actually nali wano nenga Mwami Museveni buli bwabeera nga ayagala sente State House supplementary badduka mu parliament ne bagiyisa quickly ne kakati abasawo bogamba nti amulindeeko allowances zammwe tuzibaterekera zijja kula zibeere nnyingi. Oli banka bakusabye obaterekere abantu babwe sente zaabwe kakati mwe bemuyita ebyamakulu byebiriwa. Abantu Kyofa bali bubi. Ensonga eno actually kyoyogedde bannange nedda kikyamu nti ensonga nti ebyemmere nedda nti ako kasonga katono nnyo abantu mwabateeka mu muggalo ne bagonda ate banaakola ki kubanga mulimu bakuba miggo bagezaako okujja mu kibuga naki bali waka tebalina kyakulya. Gwe Kyofa ojja kwogera bwotyo kubanga ewuba oli bulungi oli minisita naki oyagala okugendayo noolagayo nofuna kyoyagala sente ozirina naki naye abantu baffe bali bubi naddala mu Kampala gy'otwala bali bubi. Juzi omukyala ayitibwa Hadija Nakyanzi yafiira mu katale ka Nakawa kali mu constituency yange yali akasula mu katale ako weeks 2 bamusanga afudde olobesa afudde
abantu balina zi stress ali awo mu katale tavaamu embeera si nnungi mu coldness n'ebirala. Again recently actually NTV yaletambuza ekifaananyi ekyo. Waliwo omusajja ayitibwa Vincent Mwesige yagwa ku kkubo aka Kawalaata. Bamusanga nga collapsize mu New Park. Lwanjala talina kyakulya asitula migugu naye kaakati tewakyali migugu gya kusitula kubanga paaka nzigale. Ekyomukisa omulungi omukulu oyo agenda okuva ku matu ndi ntaki naye twebaza Katonda nti teyafa kuba abasinga baali balowooza nti afudde naye ngezaako omugoberera naki naye bameka abalinga oyo abatamanyikiddwa kubanga oyo ye tumumanyi era nange okumunoonyerezaako nkwatagane naye kubanga namulaba mu mawulire naye bangi abali eyo abatamanyikiddwa abali obubi. So kyofa ensonga eno bana ensonga eno nkulu ensonga ey'emmere enakawa gyenva nga division bagamba nti bagenda kuwa abantu oba famire emitwalo 2,773 27,673. Aba ministry agenda mbadde figures abantu bebakawa basukkako katono mu 4,000. bagamba ab'e Kampala be basinga okusobya mu biwandiiko manya tegakwatagana anti biki omanyi obuzibu bwe bwava abakulu bano basalawo nti abapiso liso naki be bagenda okukwasaganya ensonga eno kati internal security officer abantu abali ku ground abategeera okusinga ba local leaders bakansala bani nakubiranga ba local leaders bafe bakansala ne ba LC1 chairman nga beemulugunya aga honorable ekintu kino fete tukirimu batuletera list bapiso ku list eriko abantu 10 abantu nga 7 bokka be bali ku kyalo. Okay. Kakati awo wavira obuzibu era kakati tebanyiza gamba nti obuzibu buli eri you are the people in charge of this process. So kakati nakawa not even a quarter abalina okufuna vane kukiri kituze tugambe era nga tukyakiriko nti kusokera ddala enamba eyo ntono kuba kati abantu emitwalo 2,700 enakawa nakawo gimanyi omanyi tulina ebyalo abamu bye bayita zigeto waliwo mulimiraawo mulimira zone erimu abantu bakunukiriza mu mitwalo nga3 gwe bali awo bonna tebakyakola abo babodaboda abataxi makanika bekibi bogende naggulu ino oluguudo olugabanyamu saidi y'abagagga then wabeerayo eno naggulu go down bogende saidi z'ebbanda waliyo zone bagiyita actually quarters erimu bannaffe abakyoli bangi so bagikazako quarters over 20,000 bali eyo nogenda ekyanje nogenda bwosala side eri ate eyamunange wekitiibwa bali mwezo waliyo mutungo mbuya abantu bajjudde so nosalawo nti kakati families tugenda okukwasaganya mitwalo 2 mukasa the whole of Nakawa by this ogola Nakawa wesi obusobozi tewali baga sente entono ekyo si kituufu bw'otunuulira budget eya security ensonga eno ze njogerako nnyo era sijja kukowa kujogerako ndowooza ze priorities z'abadde agamba nti akalisi kakulu nnyo naye bw'otunuulira gye bateeka classified erina 3.8 trillion obutabalika 3 mu obuwumbi 8 billion 13,800 tuli mu lutalo kinze mbadde ndowooza nti olutalo lwetuliko lwe luno olwa covid olw'ebyobulamu naki ate no singa sente ezo ziri mu security singa no zigenda kusasula bannaffe abapoliisi abasirikale kubongera kasala kuba bali bubi buli kuyingira town buli road block gyepitako honorable nakuba salute please speak for us let them add us money we are also doing badly and that is the truth bali bubi so singa sente ezo is a classified budget enene zigenda kwongera kasala ku basirikale abapoliisi kugamba okutereeza embeera ze babeera bogenda ku barracks yonna oba ya poliisi oba ya maje abantu bano basulanga oba refugee kye mu Luganda babundabunda kugamba ziringa camp z'ababundabunda bimazima genda bya any police station nogende mabegeeyo ne camp oluusi zibeera kanengi kubanga kabere ka uniport kamu oluusi babeera abangi bateekamu kateni to divide the family muka uniport akamu kateni ne waliyo family y'abantu nga 7 ne waliyo family y'abantu 8 zembeera zibabeeramu so eno classified nze njivumaganya kubanga teli justified tulina lutalo lwe tuliko okujjako luno olwa covid wano we walina okubeera sente ndine ziri zemutadde mu security abantu baffe kyofa
mubafeeko kati olina bodyguard manyi tugenda bodyguard bakulu bano batera ne bawayamuko nafaawo gamba but my boss also things are bad. Omukulu watambula naye n'agenda ali mu restaurant alina meeting ng'ali mu kulya driver ne bodyguard bali mu motoka bayayuya olugira ng'ayingira nga bamutwala awalala nakinaki olunaku ne lugenda. But that's a personal issue, you know, nawe nolaba nti really naye ndi muntu oyo naye muntu nganze tuze tuzunga buli wamu naye nze buli wendaga nifuna kyendya ali wali mu motoka akubira saluti akukuuma. But away from that ensonga eno ey'emmere kyofa songa nkulu omanye emmere nawulira ekyo kyogambye nti Saba Minister argument gye yawa nti ekyabajja ku kyemmere kino obuli bw'enguzi ate nabwo bwali bususse ekyabajja ku kyemmere okugaba emmere eri enkalu. Remember lockdown kakati Frank nze siri nabbi nti kilo y'obuwunga ey'olukumi mwamaliriza mugiguze 3,700 anti bizzemu procurement biddinga biki ebintu because you're disorganized as a government, you know what else. Naye mbadde ngenda kugamba nti nze siri nabbi ng'omaliriza naye katumalirize bino ogenda kulaba skando egenda okuva mu nsonga eno ya ssente wetuli libannamawulire naki muli just give it a bit of time nga tutandise okulondoola obulungi postmortem. Ogenda kulaba skando ebadda ogenda kulaba ssente ezibbibwa. Kino sikyogera lwakubanga gavumenti yakyofa sijagala oba sijagala naye nkyogera kubanga bizze biddiriŋŋana buli kibeerawo nolaba skando nolaba skando oba kyogamu sibanya OPM buli awabeera disaster ebuduuda ng'owulira nti babbye ebijerikani babbye akawunga babbye sente eno covid gye twakavaamu era obyogeddeko sente ne zibulankanyizibwa akawunga nga kafu ebijanjalo bifu so neeno ya sente kubanga bagamba ntya kiri bakabba nnyo naki olaba musobola okubba akawunga n'ebijanjala tenga bifu kakati ate olwo sente nkalo oyongerako ku point ezo waliwo ekintu tuve ku kya covid. Taata wange nze kyabadde ayogera yeemulabye nti abadde awo amagezi ensobi gye tukola taata oyo muwandiisi mulungi nnyo keesi ezo ajja n'azoogerera wano n'agenda so nandisuubidde nti saawa eno twalifunye gye tuyita community civic oba elders think tank nti bwe tutuuka mu time ya budget elder we bali akakiiko kati njagala nnyo taata wange omusangayo era nze kati ngenda mwenoonyezanga mugambye tudde mu kiri kubanga kyofa mwina ba advisors mubawuliriza ate nabo we bali tuli mu budgeting kati tuli mu budget you have economic advisors akituwe omanyi oyinza okubeera ne team ne wabayirawo the outer team nebeereyo ne another team omanyi ebyaffe bya oyimiza yakimwe ffe tuli bayeekera ebintu tubirowooza mu mbeera eyo kakati nsobola okufuna information okuva eri nga tona ali wano ku ina saako tagikola ki tagina so kyensaba mu budde gye bulaga let us share these ideas eggwanga litambule lwaki ngamba abantu ennaku zino kuva enajja nti tulina emyaka 5 forget about the feelings za honorable Senyonyi nedde byetulowooze ekintu kimu eggwanga tulitambuza kugenda tutya especially mu pandemic eno awo enzija budgeting eno yonna process gye tubaddemu okulowooza kuno n'ebirowoozo bino byonna buno muyaga pandemic egudde ekibambulira kikoze eki bino byonna bye tulimu kati saawa eno oli taata akimanyi nti tutuuse mu lutalo tubadde tulupulaninga kati saawa eno tuli wali wennyini gaka obudde webutuuka nga obubonero obuli ku front line bulaga tewali kwetegeka no si kyekyo eno bagiyita pandemic teriko guno si musujja gwa malaria gwe tubadde tumanyidde nti kakati malaria bw'ogira akatimba omwana bw'omukuba kwini ebintu bikoze eki kyaguddewo omuyaga ne guyingirawo era either kikole oba kikutwala ensi yonna by the way gali amawanga bano ge basinga okuddukiramu ba Canada biki ge bawaana tewali muntu gwe kitaakuba naye lwakuba bannaffe bali faster in thinking ekitali mu third world countries nti bo atisi batwayinze ne batusookako mu maaso okukola ki naye ate baifa mukimanyi gye buvuddeko omwaka guli bweve yasooka Uganda yali ranked one of the best training countries ogirwanyisa lwaki kitegeeza twalina stewardship entuufu nga tulina planning ekola ki entuufu kakati kyenzijjako lwaki ŋŋambye nti
tutunuulidde relief ne twerabira ebintu ebiri kukowa nze bwekyo kye mbadde ndeeta Honorable Ssenyonyi kyawakanya obulamu bwesi life first bwe tunalowooza emmere tuyinza okufiirwa ate ekyamakulu nti obulamu bukola ki intervention ze tulina ziri 10 nga naako mwekali protection of the vulnerable communities naye tulinayo intervention yenkulu risk communications and management eririddawa waliyo intervention yenkulu eya surveillance ne laboratory tanagyogerako twesibye mmere okyanda yes waliwo ekintu akisingira ddala ate kyalibadde the biggest vaccination nze byenjagala kati Honorable Ssenyonyi debate gyoyagala yes kubanga covid tetugenda mutunulira mu relief Ssenyonyi akubuuze mwakagulayo mmeka emmere simanyizayo mukyali ku flow mubonzikiriza Honorable Kyofa kankubuuza okyali ku flow kiriza ekibuuzo kino okiddemu kakati ogambye nti focus erina kubeera ku bulamu kakati mbulira anti bigger picture bulamu naki ogambye ebyemmere nti ebyo byabutaliimu abantu bafenjala kakati gambye si kyekikulu kyokka eddagala mwakagula limeka twogera oluganda ICU beds mwakagula meka anti kakati njagala otuwa information Kyofa nange muwulidde tagambye nti si kyamakulu agambye tutte kuba bwagamba nti ako katono kati abagamba agambye si owenjala abantu bali abali enjala abali mulimira abali choli quarters na guluwawawa abagamba nti ebyo byamwe tetubiriko kale katudde kugwe byoliko ebyobulamu mulira ICU beds okyali ku flow ICU beds mwakagula meka oxygen cylinders muguze kabiddemu abasawe mwaka wa sente zaabwe allowances bali bameka PPEs mwakafunayo meka otutte eddakiika yemu mukulu Frank okirabye ndowooza eddakiika zange ozigendo zinootinga tola kuyangojimukwajagala biddemu wadde yangemu biddemu leeta Honorable Kyofa kati Honorable tutuuse mu level let's discuss nga abantu abali tetuli mu lutalo tukubagana bikonde kuwangula yes naye nga kyensinga okwagala eggwanga litegeere nti the intervention ya pandemic eno ey'omuyaga guno gwaguddewo nene okusinga relief gwe kakati ekizibu kyoyogerera Acholi Quarter nze nina Kamwokya 1 ne 2 endi bubi for your information Kamwokya na 1 ne 2 nagenzo girikodinga nga against number ya central bajiwe number amaka kasanvu 7,440 naye Kamwokya 1 ne 2 empa maka omutwalo gumu kati bwobeera gwe wali okola otya ekyokubiri n'ekintu kino tekyava mumwe kyava waffe nti tukole tutya bannange ekiteeso ekyokugaba ate ekiteeso kino kyajja omukulu akyogeddeko era tuddiza yensonga waki nti senga twatunoyedde maka agali vulnerable gali only 21% okusinziira ku census 0.4 actually percent netu amaka getugonera tutunulidde 38%. The question is difference yevuddewa 17%. Difference yoweva tutunulidde bantu ki abagudde mu buzibu because of kino nti olw'okuteekawo embeera eno ate makameka geeyongedde ku gali ne twesanga nti basajja abadde bavuga zi taxi ewuwe nakawa be basajja ababadde bavuga zi boda ewuwe nakawa nawo bitundu ebirala be basajja ababadde buki ate ne tutunulira civilian teriridda wa ndozo laba aspects ezo yensonga kyo akabiwe kasinzewa kuba fenna katuli wano nze ne taata wange mukuba byasi mutufu tulina ebizibu nebayinza okugamba ne kufembya asingako munnani ayinza ajulidde okufa okusingako munne nti mukuba byasaawa eno ti yeetaaga vaccine lwaki emyaka gimugenderedde bwe kimukwata ate ekimuddusa mangu osinga ate ku kyofa akyalinamuko ku buki ku mbavu ne ssennyonyo kakati so saawa eno kyetuliko ICU beds these are our plans not yours nti abaye okumanaginga ati kyekugamba nti this is our plan netugamba nti kakati bannaye twetaaga ICU beds bimeka nti twetaaga additional 15 compared ku zeziriwo kinagula sente meka tizizino tu twetaaga kyekirala oxygen plant ebitanda 5 mu bina buwumbi 10 it is okay kati nga tetunagenda yoyo mu details ekirungi kati ono omukulu ali ku kakiiko akalungi time nayo bweneetuuka abakulu ko sasa ajja kubitematema abubuuze sanyonyoka noti nze ebitanda 5 mu 3 nti bagenda biguza naye ekitanda wait a minute akyaddamu kawandiika ekitanda kyali mawulire gammwe gano aga monitor ennaku ezo ng'omukugu agezaako kitematema
twali twakava mu cabinet nga ebimu bye tutasobola bagamba nti bannange ffe tusinga okulumwa omukulu yatunulira price y'ekitanda n'agamba no nene pepa kofe nedda muzeeyi katugyogereko ne tugenda okumala ogitema ati manga buli mabuza nagiza nayo nti nedda yo mugitifalingi waki mutuseera tetusobola kufuna kitanda kiri kimpako bwe kiti naye ngenda okulaba olunaku olwo nagamba iye bano abamonita balina kakona events lwaki ate bakiwandiise ng'omukulu atema ekitanda ngendo kigattagatta nga kiri mu bukadde mmeka 285 balinga balese kya miliyoni zazaliwa 210 jukira eri tuyomba naye ng'ono agezezaako omusawo okubulira ICU bed weefaanana zalingana mu dola emitwalo wano 15,000 wano 10,000 nengamba ye kiki ekigenda mu maaso nensirika nze nembunootinga mu katabo kayi nembuwayi kanzireyo nange nsirike kati ono omukugo ngeri gyabiwandiise wano ate mawulire ge gabiwandiise nja kulinda ndabe wali ekinakola ki ekinavaayo naye for me bottom line kati sina kitanda I mean si ya price ya kitanda can I have a kitanda two another bottom line nga sinatuuka ku kitanda nyinza okuteekawo embeera enkuguliza okutuuka ku kitanda embeera entangira okugenda mu ICU nyinza okuteekawo embeera eremesa ICU ye vaccination si kyekyo taata mukuba byayi kati wemmanya mukuba byasi kati wemmandese vaccination nkoze ntya tuwulire plan ya government yo ku vaccination tutemeremu aha anti awo kati ate gwe otakkiriza mwezi guno tuwulire nti omwezi ogujja tugenda leta dozi milioni 10 biki tuwulire okuva ku mwezi guno kyengenda okusaba ate kyekuddamu kyekiri temugaana ate bantu kugenda mujewe kigambo voluntary kifuke compulsory okugemebwa muzeeyi oyo akimanyi bulungi omanyi bano bo embeera akimanyi bulungi ojjukira akasujja kano ke batugamba nga kamuyitanga mu Luganda mulalama nze bwe baali batugamba mulema nga ndi mu primary Namagunga mixed primary school tetwateesa tolabirawo nga buli bajja buzi bano batugambye ate voluntary kati voluntary milioni 2 tunazigema dinga tutadde omanyi nekyamazeemu abantu minisita anzikirize omwa information seconds nga 3 ye kutaata omugenzi Kyofa kwe yajja erinnya lya Kyofa Togabye ate yali Kyofa Togabye ate ye siniya emyaka giri 69 n'egy'ensanvu bwe twali naye Idi Amin's government twalina eyali gombola chifu w'ekapeeka era omukulu Sembakandagajja ali ow'omuluka gw'ekalagala kati ali myaka 9 kyekyabaawo baatwala ab'emiruka n'abatongole n'ab'amagombolola era ne tufuna bagombolola chief kula local government awamu n'eminisitule y'ebyobulamu ekisaawe kyaffe eky'eggombolola ekapeeka ekisaawe n'essomero omugenzi Kasanvu ku ssomero ery'ekapeeka eryaffe erya primary nga emmotoka y'ebyobulamu gye baagula ejja n'ekizindaalo kati mu kiseera tusobola kufuna sinema nga gye twalinanga mu gy'enkaaga n'egy'ensanvu ng'abantu bonna ab'amaka abakulira amaka bajja mu kisaawe ekapeeka ku ssaawa emu kitundu obutasukka 2 kitundu nga sinema emmotoka yazzeera nga ejja ng'eraga basomesa abantu era n'entambi ne muzirabako ku mulundi guno Kyofa ng'ali mu cabinet kye bataakoze beerosi chairpersons ab'ebyalo n'emiruka tetwabadde consulted nze ndi chairman wa Muluka ne phase 1 ate nga nze manyi gye nakoma mu primary 7 ekapeeka olwaleero ebintu mbitegeerera ddala bulungi naye mu myaka egiriwo gyonna minisita wa local government Raffaele Magezi nigwe yaddira mu bigere Tom Butume Rwakayikara bwe tulondebwa 2018 tuwaberangayo induction eri bakulembeze ba bitundu era bwamala okuva olwaleero mu cabinet twakeera enkya Kyofa ne bayita ba town clerks ne bayita ne bakaawo n'abalala information abakulembeze tebabaleese on board abamanyi dynamics akawonvu n'akaga tugenda kuumula so nga ate Tofa ye neyo buli kaguta Museveni akimanyi emyaka 5 zennaku 1952 ez'olutalo lw'ekiyeekera twalumbibwa obulwadde bw'ekidomola n'obuwere naye nteekateeka ku lwa UPC
endwadde zatukwata eno neziruma abantu era abantu ne bafa nnyo. Bw'ogenda mu lutalo lw'Ekiyeekera abaafa amasasi baali batono nnyo okusinga babaafa obuwere awamu n'ekidomola. Nitwamaliriza nga abazungu batuwadde ebyeyambisibwa abayeekera nga tebatutte center stage wadde eggye lya UNLA. Kaakati ebitongole ebyannakyewa ebitaliiko ludda byatwala obuvunaanyizibwa. Ssennyonyi kyabadde alaga Kyofa kwe kuddira aba intelligence ku lwa NRM government okubanga bo batutte so nga ate omuze gw'omulyo nagwo nabo bagulimu okubeera abalyakuzi. Ekyo gye kiri okwatiramu awo ojja kumwongerako. Kyofa maliriza mu dakiika emu tuwumulemu. Kyembadde ngezaako okulaga mu Ssennyonyi ate akiyambe kati kubanga ye mu kintu kino naddala muliriivu yalina okugenda okulaba omulimu gwe gwali gwa tusi kalabalaba nakawa bakasasula abantu 9,768 kwata peni owandiike. So that is not even a half. No, it's okay. Out of this twakayingiza abantu 1,200 mu system abanasasula. Out of that 9,768 basasuddwa. Kampala 4,119 out of Kampala Central out of Kasanvu 8. Kawempe 1,128 281 out of 35. Makindye 1,777 out of 2,763. Lubaga 3,926 out of 3,8. Kakati ekirungi abantu bali muna bayingiza kati challenge yavudde wa wano. Bano ne bwona batu abakubya leero twabakubye penalty. Omuntu ono ne bwolaba baludde okuggwayo ayingiza Franka Walusimbi essimu 3. System yakoleddwa nti Franka Walusimbi bwerako essimu 3. Walusimbi Franka Walusimbi gwe basooka ne bakoze ebbali ne bongera okwetegereza. Mukuba byasi bw'obeera nti nini namba ya mukuba byasi terwayiminga n'essimu gye tutaddeko adde ebbali. Abo bali 16,000. Kati awo twageza okusanga kumpi nga tuyingidde emitwalo egyo giri awo coffee fight kasooke tubeetegereza. Y'ensonga lwaki abaami bali be bataagala saawa eno bazze ku system kuba bano balinamu akabadi ke bali batukoze system egwe era balina ne bu message bwe baweereza abantu. Kati awo nawe nafune tubakola ki manye baganda bagamba kalina 2 olonde jinja nga akakola ki bali serious nnyo. Eno lockdown egenda kuggwa and not even half the people will have gotten the money. Kakati the shame of the devil katutunuli anti nze kugambye eti ffe tupushinga katumulemu bana ojukira byali byakuggwa last week tuli wano temunnawa even half sawa zirinyane ndio kubanga wetonda Kyofa ate netonde ku kizibu maliza muri covid kyatukoze kizibu musanze twebuuza wano ne mukuba byasa abaana batudde P7 ebyava mbibuuzo byafulumye. So what next kyekiddakaawo kwegamba olaba nti okuplaninga abaplaninga balina okutuula ku mmeeza nga bali soba bulungi and alert tulabe ekiddaka education system naye ereme kusigala mu mbeera y'akavuyo naye nga tuddamu okuyozaayoza mwenna abayise obulungi ebigeze ebyo. Tukomewo era n'ensonga y'abakulu abalondeddwa mu zi ministry ba permanent secretary kusinga awo tujja kwebuuza ekibuuzo kiki ennyo kye bayinza okukyusa. Tukomawo tovaako programu ebigambo tebittayo eriko. Tukomewo ku mpewo ku ddakiika 10 ezakayitako ku ssaawa 4 programu ebigambo tebittayo tuli okutuuka ku ssaawa 5. Mwebale nnyo okubeerako, mwebale nnyo okulaba batugoberera ku Facebook ne YouTube ne Twitter #njiraba. Mukola bulungi ne WhatsApp ojja kuweereza ebimu ku birowoozo tujja kuba tubisoma mu maaso awo wetugenda. Wendi mu studio ne Lubwama Mukuba Byasi musajja munoonyereza Joel Ssennyonyi mubaka wa Nakawa West ne tubeera ne amyuka minister owa Kampala omukulu Kabuye Kyofa. Oyinza oddimalayo n'ogamba Kyofa togabi olumba amala ye n'akikugabira. Ngabira abantu sente
Hey. Abewange tunabawa. Oleka ne ku simu Bangi yose. bajabanja. Okay, tule ku COVID response of course ensonga eno yeetikka bingi ebirala weebiri bingi naye ne COVID ono weesanga nti buli tubeera ono tuba tulina okubyogerako. Ssenyonyi waddwa inayo just reaction mu dakiika ng'emu. Yes. Nsonga ziri bbiri. Owekitiibwa guliriza gwe. Nsumula ate gw'osuna oyagala biyiika. Honorable Kyofa agambye nti manyi ensonga eno pandemic disaster na ki. That would make sense singa right now tuli mu March 2020. But we are in July 2021. We had over 1 year. It's been over a year and a half nga tuli wano tekyali disaster. Chovudola bense endala za planning and nezimanya kino kye tuliko because 1.5 years going to 2 years much later. Toyinza gamba disaster bududa ekigwa kitalaze nedda kino kiraze okumala omwaka gumu n'ekitundu. Tulina okuplaninga. So I think that's very important, Honorable Kyofa, nti muleka ate kikozesanga excuse anti omanyi biki bigudde tetubimanyi nedda we had a year and a half. So lesson ezibadde muli zibadde zimala okuyigirako. Ensonga endala gyayogeddeko eya vaccination kuba mubuuziza ebyenkizo ne mubuuza PPE what is their plan ng'era olabagi nti kakati tuplaninga twagala ebitanda abantu baagala kumanya bimeka bijaddi PPEs alawisi z'abasawo biki naye kafokasinge ku vaccination gyayogeddeko abadde agamba nti ffe tujja ku discouraging abantu okuzifuna ebyo naye olwekwaso kubanga vaccines mwakaleeta mmeka bannayuganda bali bameka Frank nze nfuna amasimu mangi okuva mu bantu waliwo yankubira nangamba naye ffe tuli ba business people eyo mu kikuubo downtown twagala kukola gavumenti batesobola tufunira vaccines batubuulire buli munnayuganda yagala vaccine agisasulire kubanga era okyogeddeko Kyofa in other countries badonatinge muddemu muzibbe sente za mwazi balasi era mwagala ndala Kyofa webereremu abantu eri mu nsi endala ebisawo kati bijjudde mipiira naki kubanga they've been vaccinated. Although there is fear Bungereza nti bayinza okuddamu ne balookinga kuba abantu beesiize nnyo obulwadde mu of course that happens. The point is kasamba nga mvaccinating nze mukendeeza at least wale teba muloofu nga ffe so kati bano abantu abamu bagamba nti actually ffe tetuli bagagga nnyo naye gavumenti ekola omutemwa nti buli munnayuganda ayagala vaccine mitwalo gye 5 mitwalo 10 bo bali wiringi ogisasula kubanga bagamba nti ekinaatuyamba okuddamu okukola kyonna tuli wiringi okukikola nti ne bwe kaba kakadde kalamba bajja kuzeewola naye kati at least ng'amanyi azeeyo okukola tuguddewo so ensonga eno eri important Honorable Kyofa kituufu nnyo mugikwasaganye bulungi nnyo omuyinza ogamba nti kale kubanga abantu tebaali basabye emmere singa bali mu kweyiiza so kati tukole ekigattawo byonna twakagemesa abantu olwokusatu lwatuukira 1,887,000 n'abagwamu. How many doses? Anti zezo akagemesebwa. So out of 44 million people 1.5 years target y'abantu 2,220,000 so 44 doses point is tulina okuddamu okukola abaana balina okusoma that also igenda kuyingirawo end of this month tujafuna another 1.5 is everybody's worry abazadde balina abaana batudde awaka. So two things Honorable Kyofa agambye by end of this month 1.5 million doses zigenda kuyingirawo about so this month is going to end agambye siri nabbi guno omwezi gugenda kuggwa nga dozi Kyofa zayogeddeko tezinnayingira. Meanwhile ezo ntono nnyo by the kubanga over 40 million people. Abali mu ministry abamu bagamba the latest benawulirako abali boogera off record by it should be by end of August. And that is the entire bano bebateekerateekereko wait the entire 1.5 million the entire dose stream tulinayo 1.2 tulinayo endala naye gye kuyingira by end of August at least tujja kwa tundoza about 12 million doses nga zikoze kati no bali boogera ku batch esooka Kyofa end of this month yenda kukubira nkujukize nti wali ku NTV newe amanogamba nti 1.5 million doses zigenda kujanga nene kino kangezeeko okuwabula manyi ludda oluwabula gavumenti wabula bwebe ewulidde wabula ebintu tuyinza okuyambako Kyofa mu economy for example bakkiriza nti bali kuludda oluwabula tuwabula naye muli batibuhabulwa ate of course oludda olwagala okutwala kuba kati bwe tubabula ne mugaana batuyingirawo mu 2.5 ensonga ya property tax ya 30% twagala emisolo buli gwanga lyagala emisolo ogeze ku kirala what do you mean no anyway kyange nze kampabule ensonga eyo nkulu kubanga ekwata ku covid 30% property tax omanyi kyegenda okukola bano abasuubuzi bonna abatalina access
ku bizimbe mu bakolera maduuka gaabwe naki baabateekerako bulooko tebanasasula rent naki kakati property tax ogenda giteeka ku mugagga Frank alina shopping mall Frank si agenda okusasula eyo 30% ajja giteeka ku mukuba byasi ku Ssenyonyi tenanti we mwagala business z'abantu zigwe eggwanga ligwe abantu abarentinga gye bali ewaabwe banji bankubire Simona Rebo rent landlord and bubina ki kakati omutaddeko ne property tax already tanasasula for 3 months for whatever agenda kujeyongeza abantu mwagala babbe so some of these things olaba n'ogamba economy tugikushoninga tutya mu biseera bya covid si Kampala yokka naye ne local governments buli wamu kijja kuba affected ekisembayo 12% tax on data nalabye ow'ekitiibwa Janet Museveni eggulo nga releasing PLE results n'agamba nti yes abazadde tugezeeko gavumenti tusobola kuwa buli mwana mu Uganda data ta internet nengamba okay granted of course emyaka egitayita emingi ennyo twasumula obuwumbi nga bumeka I'll get the exact number plenty of money nga ono Frank tumwebaze munateeka internet mu Kampala oba bameka abagikozesa ezo nazo ne zigenda wifi naye kino kyoyinza okukola mutadde 12% tax on data honorable Janet agamba tuyinza bawa internet mwenna that is granted naye muyamba abantu bo okuja accessinga kuba kati bataddeko 12% kyofa muli mugamba abantu musigale ewaka meeting biki muzikole ku Zoom abaana musomere ewaka ku internet you know abakola zi business naki mukozese internet nati nobateekako musolo 12% mwagala abakole ki bannange kati ekyo kiraba n'ogamba manyi katuyambeko economy let us cushion it esobola obutagwa financial way weyatandikidde eno nga oli wakozesanga gigabytes 2 kati weetaagawo 3 kati olaba yeah okay andi tuli omuntu mugamba kati genda ku internet sawa nya dakika 17 ba permanent secretary abantu babategedde sabo mbadde nsaba mu kufundikira honorable minister ayina kyaleese mukulu Ssenyonyi gyali ekigambo ky'okuteekerateekera ensi kitwale nga kya buvunaanyizibwa bw'ogenda mu constituency ey'ono ey'Ennakawa ne munne olwaleero bw'otunuulira nti muliraanwa we bali mwezo omuluka gw'emutungo gwokka ab'emyaka 18 okudda waggulu nga bwe bali productive era abandi badde n'amaka gira emitwalo 4,536 watyo omuluka ki gumu naye nga omulu ye constituency eyo erina emitwalo 12,965 so nga ewa Ssenyonyi ayina emitwalo 13,257 omuluka gw'ebbanda ayina omutwalo 15,552 kakati abo buli ngeri yonna abano be bantu abo bonna beetaaga okudduukirirwa Bukoto 1 omutwalo 15,572 Bukoto 2 mitwalo 2,100 kakati bw'ogeraageranya ne Naggulu 2 emitwalo 2,400 ne bw'ogenda mu constituency eya Nyabusozi yonna erina emiruka 13 naye nga constituency y'e Nyabusozi emiruka 13 erina emyaka 18 emitwalo 5,954 Nyabusozi county ku mitwalo 5,954 60% ey'abantu ba Nyabusozi county balina emirimu gya gavumenti n'ebitongole ebikesi n'ebitongole bya nakyewa ekirungi awawabudde nti bano kyandibadde kibakolerwa kubakendeereza ku mazzi kakati olwaleero bino honorable minister okwosa enkya mu cabinet muddayo mukulu General Yoweri Kaguta Museveni ekyo mugambe nti ebiwandiiko byennyini minisita gwe yawa okumusomera budget Amos Lugolobi nga 10 June akulaga COVID-19 emergency response naga Mr. Speaker, despite the adverse impact of the COVID-19 pandemic, the economy remains resilient, partly as a result of quick and strong government response to minimize the negative impact of COVID-19 on the social and economic welfare of the country. Directive physical interventions totaling 2.6 trillion were implemented. In addition, 7.3 trillion private loans on commercial banks were restructured as part of the stimulus package. The economic stimulus supported household economic welfare, firms to survive the crisis. 3, maintenance of financial stability to avoid the potential collapse of the economy. Nebo tugenda okumaliriza ne balaga mwekyo Kampala metropolitan area ku mulundi guli kike mwakola ne tugenda okukakana embeera
ne ssente eziteereddwa mu byobulamu ku mulundi guno mwatugamba okugema kugenda kubeera kwa bukadde 6 era nga bilioni 5.6 ezo mwamaze okuzifulumya okuba nga zireeta dozi naye okuva nga Juni 10 ssente obuwumbi 5.6 okugemebwa kw'abantu n'okuteekateeka bali vulnerable abateekabateeka okubanga balina ku byobulamu be basomesa abasawo n'abakadde abalina chronic ailments naye ku bano bonna okusinziira omuwendo gwe tulina mu Uganda tewannabaawo even eweza 2% ey'omuwendo gw'abantu abo kakati waliwo okwetema engalike ku lwa kabineti etulabulira bbalaza ne prime minister Nabbanja addidde mu Lugunda mu bigere kakati bino tulina obitunuulira tuleke kuguyaguya ggwanga na bannansi tuleke kusuubira nti abantu bonna eyo abali eyo tebategeera dynamics eggwanga weteeka okukolaki okutambula kati awo wakyaliwo obunafu okkiza okoleki Sawa 4 webale nnyo ssebo webalire ddala mu ekyo Sawa 4 n'eddakiika 22 abantu bategedde endowooza ebino byatambudde byaba permanent secretaries abateekerateekera ministry mukulu Frank nga bwe bategera abalondeddwa ku Betty Kamya era covid omanyi ennaku tolaba bino ebyaba prime minister manya ba PS boyogerako ne Piero ekibifuga byonna kiri ekintu ekisaawa eno covid abantu ne bono tuwa covid omukulu akugambye abantu bali abayina okugemwa oba abantu betwali tuplani okay mukulu lugobero bibe yasoma the first 6 million the first 6 ye yasinga okunoonyeza abantu abali above bino babisoma 50 years tewawulira budget abantu mubuuza abantu abali above 60 years plus bali bameka mu Uganda fraction is it about 20%? No tetukanayo tewera absolute figures bono zibala nti kikyendibengezako kuleeta nti sofa abantu abagemeddwa bagwa mu bracket eyo omukulu gwabiri yayogeredde tugamba nti 1.5 million something people yes mwe muli abasirikale mwe muli 1 million n'emitwalo 8 mwe muli abasirikale mwe muli abasomesa mwe muli abakadde plus naye ekigendererwa lwaki abantu bano abamu tebannaggwayo mwagenda ne muteekamu kye bayita voluntary okujjako bannaffe bo bali abatambulira ku koda gaffe ffe nze nagamba ebyo ebya voluntary tombuulira genda onkubeka ki era njiza omukuwa omukisa nti dozi 2 nazimalayo weevu enongeeza okusiza that is a different ball abalala bagamba nti oba buweddewo ffe twagala kwegulira district eziyebweru wa Kampala anti nakugambye bw'oba oyagala okugula onooligula wa sagala ogende ogula amazzi bannayuganda munange babategeera muli babbi ekigambo ekisinza ge mazima ababawa sente zaabwe era sikirya ne muzibba wali toli mu gavumenti naye gavumenti gy'olimu babba sente z'abannayuganda ekizibu kye tulina once bitten twice shy it's okay naye mbadde nsaba mwami Frank nomala omuntu wajja agamba nti owabbye whoever who alleges Auditor General's report. Leta tulabe nti mmeka ze babba. Ekyo nakyo kimala mu bambi ate omuntu eyewaddeyo okulwana. Dokita oli eyafudde ng'alwanirira obulamu bw'abantu omumazeemu amaanyi. Kubanga ye musajja atamanyiikola ate n'omugambo oli mubbi. Juzi nali ngamba babaka bannange. Ekyo tekiveemu. Banaye tusome ennyo. Kyofa naye kankuwulire ne banno. Muyiga okusoma. Auditor General's report gikwate ogisome. Kwate noonya evidence. Evidence erimu Auditor General's report oyo officer wa government kati Auditor General kituufu Auditor General wabe yakwandise teyakulaze nti this one is zeroed on mukuba byasi kati mukuba byasi kati omulwadde omusawo ndabayo omusawo w'emulago sofa Uganda yenna gwe tugize bannaffe bano mikono gy'abano bayibula mu Senganda gwe bawaana nti emulago we basobola okutreatingira covid n'obasasudde sente ze talina 10 kati olimazeemu amaanyi bw'omugamba nti oli mubbi honorable minister obuzibu mukuba byasi tugende kuba permanent secretary tulinayo eddakiika it's tezikyawera na ddakiika 25 nze tusigaza tulinayo abantu abali jowera ono mugamba kakane mukati tugende ku biri ebyasinga okunyumirwa twagala okwasesinga oba kiina kyekikyusa walabe ba prime minister besides mwami Sabakija sooka otujukize ku bantu okay besides aside from Betty Kamya eyaweereddwa HIVG ne mumyuka Muhaire munnamateeka oyo waliwo permanent secretary mwasanze twogedde wana
munnamagye yagenze mu byobulimi ne munnamagye omulala yagenze mu internal affairs wabapya Ramadhan Gobi mu finance naye olaba enkyukakyuka luse nakyobe public services secretary to the cabinet Jenny Bareche State House Comptroller wano si wabadde nakyobe okay Kenneth Omona oyasigadde Kakoza PPS to the Vice President Kanizi yagenze wa Prime Minister balonderamu amannya ge mutera okuwulira wali Ramadhan Gobi mbadde muwulirawo nnyo mu Hakanizi kati aliwo Agre Chibenge Gender Labour and Social Development ine yasigaddeyo Dr. Dana Atwine yasigaddewo Robert Kasande Justice and Constitutional Affairs Dorcas Okalane Lands Housing Geraldine Sali mumujjukira omukyalo oyo mwene Deputy MD NSSF yateekawo embeera awo nayo nekola amawulire trade industry and cooperatives ni yagenze mu wildlife Doreen Katusime Pius Bigirimana yasigadde Secretary to the Judiciary Asmani Lukwago Education Service Commission Adolf Mwesige Clark Plan n'abalala naye enkyukakyuka eziri major zetugamba wali mu ntandikwa otugambe tusookere kubale nga tunakujja eno Bet Kamya jazze well olina comment ku Bet Kamya Bet Kamya ye ng'omuntu alina obusobozi naye okusoomoozebwa hagenda okuba nako asobola okuyimirira ku magulu gabiri n'asonga mu bali b'enguzi mu babbi n'agamba yeno yoweyitibwa habulwa Museveni mu bino byonna ebyavaako enguzi gwe bawandiika ebbaluwa naye kola kino na kino gwe nakanaaluzaala asobola okumera ku magulu gabiri waliwo omukyala eyakyogera awo mu Lyagonja ababbi bagukira manju wa State House nze njagala nkuwe wano tulina ekibira ky'eggunda mu Katabe General Kaguta Museveni nga wandiikidde Lugunda amugamba atya kigambo Gunda Forest Katabe Town Council the subject matter refers there is a government forest at Gunda near Entebbe town. It is 170 acres. Since a few years ago I directed that forest should be exchanged by Uganda Investment Authority with some rural land of equal or bigger size for forest development so that Gunda is made into an industrial park for youth enterprises such as maize mill, juice processors, vegetable oil extractors, etc. This is therefore to direct you to start the process with the Ministry of Water and the Environment and the Ministry of Trade and the Industry. All encroachers should have their forced land titles cancelled. Naye kati olwaleero kino Bet Kamya bw'abazze ng'adde Ministry ya Lands asobola okumira ku magulu gabiri n'agamba ssebo General Kaguta Museveni kino kikyamu bwe tugambe ebyuma bya kasooli okubizza Entebbe ddala ng'ate baatugamba nti enteekateeka ya city olwaleero ddala ekyo kiri in order ye Lugunda nga Prime Minister bw'addamu okuwandiikira baminisita bekikwatako Bet Kamya alina guts okuyimirira ku magulu ge abiri ye olwaleero Bet Kamya agenda kubanga atunuulira bano bakyofatoga by'abeekapeeka abatono ng'abanene ku nteekateeka gy'abaddemu ey'ettaka bannantagambako nga mu Lyagonja bwe yayogera baana ba mu nju ayina bw'ayinza okuyimirira ku magulu ge abiri olwaleero tujja mu local government President State of Nation Address 2018 agamba nti wakutuusa mikolo ati kikino kitulaga bujjuza kifo nze olwaleero nzizeeko ne sample nze ng'owokyalo omusajja ow'ekyomusanvu sebokeefe ekyofa togabye kapeeka tuwuliziganya kakati buli mwaka ripooti za IGG zibeera 2 n'awandiikira Speaker wa Parliament naye afunako kopi mwekyo nga bano Ssenyonyi owakosase tannaba kufuna kopi abeera President Yoweri Kaguta Museveni okuva kwa Augustine Ruzindana 1988 okutuusa olwaleero ripooti zisukka 46. Bet Kamya bw'anaagenda olwaleero tugenda okutunuulira tuyina nti local governments mu Lyagonja ne banne bwe baatambula
ne balaga biki ebyo ebitatambudde, ne balaga mu local government nti Mbarara district alleged abuse of office and mismanagement of funds by the town clerk and the physical planner Kazo Town Council, Tiruhura district. The senior physical planner in the Ministry of Lands, Housing and Urban Development appealed to Inspector General of Government Directive to refund 2.25 million received as facilitation on ground that he had defied accountability to the Undersecretary. He was later advised to furnish the same accountability to the Town Clerk of Kazo Town Council. No action taken. Hakati bino byonna bwogera ku report zino zonna zirimu obukenuzi obususse. Ne bw'obuuza Kano Edith Nakalema ne ttiimu y'abanne abayina olwaleero Betty Kamya reports nga zino eziyiseewo emyaka 20 ebitaggwa anaasobola okuyimira ku magulu g'abiri n'azitankuula ng'abakwatiddwako baana ba mu nju nga banne abavuddewo kye babadde baleka nga bakoze, ng'ebintu byayogerwako ne biwandiikibwa. Naye State House nevayo nga egambye Frank Walusimbi okoleke tulabe ebibye twakomereza omusango gukoze eki gufiiridde awo. Betty Kamya wadde alina obusobozi naye asobola okwetengerera. Kyekibuuzo ekikulu kikiri mu ddiiro nti kyofatogabye mu KCCA obuwumbyo bwa Lokodan Betty Amongi ne Betty Bene Namugwanya the 1 billion ze baatwala olwaleero nga zaali za KCCA. Betty Kamyanga yali minisita ng'olwayo IGG ng'ate alina ku report ye alina okugenda ewa speaker ng'ate minisita owa constitution ne justice ministry ye mukama we naye luli abadde mu cabinet buli Monday atuulayo anaabeera n'amagulu ag'obutengerera okweyimirira ne asalawo nga Yoweri Kaguta Museveni mu cabinet eya Monday gy'abadde atuula olwaleero nga taliiyo n'awandiika lipooti nga wa Yoweri Kaguta Museveni kopi ng'amugamba ku bino byonna ssebo abantu abeewuwo kyofategwawe gwa ministry enensobe omwana w'omulwanyi Naluvule Kapeeka yagikoze era neekolebwa akangavulwe. Kakati okukwe kusomeza okagenda okukola ki okubeera nakwo. Bwe tujja mu permanent secretary Lieutenant General Musanyufu nze internal affairs ayina obusobozi naye ki ekiriwo nti Major General Kahindo Tafiire mu docket bwe yali mu local government bwe yagenda mu lands ministry n'awalawo n'awaakoledde bano ba permanent secretary abatali mu Luweero Triangle nga balwanyi abatali bamwambala uniform tebasobola kukwata ku kikwatagana ku General Kahindo Tafiire. Olwaleero ye Muranka kati ye junior mu ministry okkiriza okole ki. Olwaleero state minister we General Muhoozi as a lawyer kakati ye Muranka senior eri Kahindo Tafiire. Kakati Musanyufu nga professional accountant eyali mu defense ministry eyanabeera ne mu UPDF ng'abadde joint chief of staff. Tusuubira obugambo sente zibadde zibbibwa mu police zino za CCTV camera n'ebirala ate nga ajja kusigala nga member wa high command. Nsuubira Musanyufu bw'anaaba tatiiriridde eggwanga osanga yandibaddemu ensa ne bw'anaaba nga sente zigenza kutunuulira ba directors aba Uganda Police Force ne ba technocrats kuba ministry nga nabo bagenze mu nyago nga bwolabye mu COVID response bo babawadde obuwumbi 19 mu obukadde 10 bwe baba bagenze kubanga bagenda kuzigabana olwo okujja kwa Musanyufu wadde accountant ali certified tujja kubanga byonna bifudde ettogge. Okuleeta bannamagye bano olowooza mwami Museveni alengera ki kuba obajjukira mu byobulimi OWC kati tujje kyenkunnyonnyola. When we had Idi Amin's government 1972 up to 1974 eyaso yali minister Lieutenant Colonel Erinayo Oriema eyaliko IGP nga munnamagye yasooka okubeera IGP era n'abeera minister yali munnamagye. Omugenzi Lieutenant Colonel Lukakamwa olwaleero sebo yali minister ngera naye mukimu munnamagye
ne tubeera ne Marijane Lieutenant Colonel abo ne bakola obuvunaanyizibwa ne tubeera ne Brigadier Barnabas Kiri yali Minister of Education asooka emyaka gya Idi Amin ku 8 emyaka 4 bannamagye ba professionals bakola omulimu ekirwadde kijja emyaka ogwokutaano ng'ayingiddemu okutunuulira bakakwa abanubbi abamadi n'abasudani ekigambo kya tribalism ne nepotism awo Idi Amin wakolaki wagwera era wali mu kusooka emyaka 4 Major General Francis Nyangweso ne bannaabwe bwe baatuula ku military high command ekiseera ekyo Army Council baatuleetera okutendekebwa kw'abakadde baffe bakitaffe ne bajjajjaffe abaali abatongole abaali ab'emiruka n'abamagombolola era tugenda okumaliriza nga buli gombolola n'essaza ne bagavana nga tulina bannamagye era nga tuyina bannamagye buli gombolola ono ye ne mukadde wa munnange ono muganda wange Ekyofa Togabye senior nga tuli e Namunkekeera mu West Mengo ne East Mengo growers twamaliriza abaami ab'emiruka nga bajja nti production ya buli kyalo abatongole amaka ga Frank Walusimbi omwaka 1969 ayina emitwe gy'emmwanyi 4 ayongeddeko emeka yo olwaleero ku store Naluvule eyaleetanga luli ensawo 20 kati olwaleero aleeta nsawo mmeka era twagenda okumaliza production ya Uganda twafuna essente nga tutunze million bags 2.5 twafuna obukadde bwa $5 mwata 1976 yenkola yalimu ey'ekinnamagye ng'ate neesimbu ekyasoboka kakati egamba okusoboka esoboka provided nti abantu babawadde ebifo olw'okubanga azaala mitala gindi tebamuwadde nti wano tugenda okuŋŋaanya ensimbi ku lwa gavumenti zikomebwe ewaffe nga tweyambisizza permanent secretary era tugenda kati mu agriculture Major General David Kyomukama Kasura olwaleero tugamba anaasobola okubeera mu ngatto za kitaawo omugenzi Francis Kasura eyali MP ku kadi ya DP mu 1985 ye yali shadow minister ku opposition owa energy and environment Kasura nga azze mu agriculture ekigambo kya environment ng'eyonooneddwa anaasobola abo ab'ebimuli abanoonya wetlands n'ebirala projects zibaleese okuyimirira ku magulu gabiri ye nga olwaleero Major General wadde olwaleero Lieutenant Colonel Bright Rwamirama Kanyantoole mu kigambo hierarchy ey'ennamba z'ekinnamagye ye senior we naye olwaleero mu military rank olwaleero Kyomukama Kasura ye senior eri Bright Rwamirama Kanyantoole anaasobola okukangavvula n'ayimirira ku malugugulo ge abiri nga Nobo Mayombo bwe yayimirira nga permanent secretary era nga brigadier ku lwa defense ministry n'agamba nedde kile kijja kukola kukola ne commander in chief yenyini General Museveni n'amugamba nedda mukama wayo commander in chief amala mukubira saluti n'amugamba nedde kyo sente kijja kukola ng'omaliriza mukuba byasi kakati mukumaliriza okwo bannamagye abaleeteddwa basobola okufaanana nga Brigadier Nobo Mayombo bwe yali basobola okufaanana nga Brigadier Barnabas Kiri bwe yali basobola okufaanana Lieutenant Colonel Rukakama bwe yali wadde Idi Amin ye nga eyali president era Field Marshal nga ye teyasoma naye ba professionals be yateeka mu line up y'okubeera nga ba technocrats basobola okuderivaringa wadde twalina ebizibu abaali bamuyeekera okuva Tanzania n'awalala naye gavumenti yatambulako emyaka 4 ng'eri positive eyo yenteekateeka gyetunuulira permanent secretary banaakola ebyo bagwanidde okukola ebituufu ne batuyamba era Kyofa Togabye ye nga atwala Greater Kampala Metropolitan Area Ministry olwaleero mu by'obulimi obukwata mu Wakiso obukwata mu Mukono n'amakolero nga tulina PS okututeekerateekera olwaleero sente zirina okukola agro industries nga bwe mwatulaga theme eya back going to the budget 2021-2022 bwefaanana neyayita 2021 era Kyofa ono
ebyo bana abalambikanga bano batesitesi Kale, okuyamba eggwanga ogenda mu maaso. tweyanziza nnyo boolaba ku screen tukuddiramu ku mannya ag'abantu abo abaweereddwa ebifo byobwa permanent secretary mu ministry ezitali zimu nga bw'obalaba genda mu maaso era owulirize. Ssenyonyi olina comment? Nsookera ddala banaakyusa ki? waliwo nze ekigenda kineeraliikiriza tekiri surprising naye bannayuganda bakyekengera ennyo the militarization of everything nti kakati buli kimu maje we are soon becoming a military state if we are not already, by the way. Internal Affairs Minister General Kahinda Otafiire wa maje, Internal Affairs ekwasaganya ebyomunda poliisi naki, Deputy General David Muhoozi Deputy Minister, kakati PAC General Musanyufu, bw'ogenda mu poliisi sangayo General Okechi eba commissioner wabamu brigadier kano naki ne weebuuza kikikyo lwaki twagala amagye gabeere mu buli kimu. Okuba Museveni ye anti munansiko buli kimu kya mukono gwa kyuma kyobudola kati poliisi yonna literally top management of police anti ba civilian nabo bamuyitirirako obubbi omuwulidde nga naye yeemulugunya asobeddwa kati nkole ntya. Bannamagye bosi babbi sitole za Kahindo Tafiire tozimanyi, tomanyi nti konge tubanja over 10 billion US dollars. General Kahindo Tafiire is one of those implicated mu report eyo. Bagendayo ne babba gold ne babba timber nachi implicated but not convicted. Actually convicted because we are paying a fine. Ateka why are we paying a fine? Why are we supposed to pay a fine? Kubanga conviction mu mateeka nze sebo ndi muna mateeka. Oba convictinga era bakusiba oba nosasula fine. Kati batwala mu kooti ensi yonna. Omusango ne gutuka mu vi nti b'ofiisa baffe bano bagenda eri ne babba era the sentencing was paying that fine. Ne kakati of course tuchagira bichi to take for example OWC into perspective. Haven't they achieved really? OWC eyo nakweze zaita nawuliranga nnyo abanga bagamba mutuwadde obute simanya bulema mutuwadde ebijanjalo tebimera nabirabanga ku mawulire ga NTV nga siriyo sibyeta ne nange nendaba ng'abantu bagamba nedda ebintu bye batuwadde tubisimba tebimera. It is the army in charge. Has there been a difference? Kano yidis nakale bagamba nti kakati yingira mu bya anti-corruption. How many serious corrupt people has she caught? Agenda wali natuuza private healthcare providers nti kakati lwaki abantu macharginga sente nnyo biki I don't know which change. Kugamba abeere no neri nga yeetalatala kubanga her role is not properly prescribed. So obuzibu obuliwo nti we are militarizing this state. Juzi Mwami Tibuhaburwa yawandika ebbaluwa ng'agamba nti kakati infrastructure ya Ministry of Education Health ebirala biki amagye ge gaba gazimba. Waliwo engineer omu mu constituency yange yakubira essimu. Actually engineer naye ate era asomesa engineering e Makerere. Nambuuza nangamba honorable kakati fe abaana betusomesa ne bagraduating ambya engineering kye babagamba nti kakati okwasaganya emirimu gino balina kusooka kuyingira UPDF balyoke naawo bakwasaganye construction is a government nebirala we are thinking everything omanyi bobanga ekiri mu toolbox yo nyondo ojja kulowooza nti buli kizibu olina kisolvinga na nyondo nti buli kizibu musumaali unakuba bwotyo, and I think that is very concerning. Eyo nga tuvuddeyo Honorable Betty Kamya omanyi bwobanga olina okubeera IGG one very technical nga focus yo eri ku ekyo. Betty Kamya is extremely political. Sina suubiji agenda kwasaganya omulimu guno goli agamba muzeeyi asinga okutegeera kabineti yonna ng'ogigasa awamu agisinga okutegeera muzeeyi ngenda kufunira obulwe Kampala naki omuntu oyo ani gwe baali bawadde ekifo ekyo ateekubira wa muzeeyi nga bw'okigamba. Well, nze kati tuli kukola assessment ku ono gwe bayingizaawo oba at least omugerageranya ne bali nabo they were not as political. Maybe the challenges are very different but not political because kakati ono ye muzeeyi bw'anaamugamba oyo tomukwatako anaamukwatako. NMG nali nkyakola wano twakola interview ne Justice Irene Mulyagonja era kyoyogeddeko n'abuuzibwa nti kakati tulaba you go after the small fish n'agamba mu bigambo bye whenever I go after the big fish I find them hiding behind the president. Ebyennyanja ebinene ebyakula biggukira manju eri
buli bwembigoba nga njagala mbikwate State House. nembigoba nsanga ate byekwese mabega wa Mwai Museveni nentya nenkita bwe buzibu obuli awo n'atujjukiza embwa egenda okuyigga nesangayo ttimba ku kizigo wali Wetawesi. kakati Betikamya anasobola okugamba Mwami Museveni gwayagala ennyo gwa dolari nga mulabo banga Katonda anasobola omugamba nti naye omanyi ono kyofa ono kino kyakoze nedda nga Mwami Museveni ayagala nnyo kyofa abeerewo nakino ebirala so awaliwo obuzibu ate ne kuba kati mbadde nyogera ku Kano Edith Nakalema Mwami Museveni yagenda n'agamba twali wano this Victoria Hall was it State of the Nation address something n'agamba nti gwe Irene Mulyagonja of course nga baza okwogera ebyo bamulemesezza okulwanyisa corruption n'agamba gwe bikulemye ngenda teekawo parallel entity State House Anti-Corruption Unit already nga bamaze okusonga ku Kano nti kati Kano Edith Nakalema yagenda ogikwasaganya niŋŋamba why are we duplicating nti kakati gwe bikulemye entity eno katuteekewo endala kakati ya Nakalema etuwe audit bulungi batulage how much corruption have they fought wanze nali ndowooza nti bw'oba olowooza nti Irene Mulyagonja takoze mirimu gye gwe muteekawo mugyeewo oteekewo omulala such that institutions run kubanga Mulyagonja yali agamba nti kusookera ddala munnemesa okulwanyisa corruption ekyokubiri temumpadde enough staff I don't have enough of a budget okuddukanya emirimu gye nnina okuddukanya yakomplaininganga nnyo by the way kakati lwaki togamba nti kale gwe oba olowooza nti yalemereddwa mugyeeyo gwe muteekayo teekayo omulala naye bw'onooteekayo omulala n'otamuwa byakukozesa n'omulemesa okulwanyisa agabbi agaakula wano mu Uganda n'omulemesa aba tajja kikola so Betikamya naye hagenda kuba mu ezo story I don't think she has what it takes mu luzungu kye tuyita wherewithal nti agenda kwetengerera era omukulu wabadde agamba mukulu ku babyasi agambe nti kakati wano ono tulina omugenderera naki kubanga abasinga okubba their politicians she's very connected to them naki you know so I don't know naye katumulindire tumulabe well okuba ng'obamanyi tekigaana no kyeŋŋamba sigambe kubamanya ŋŋambe connected to them there's a difference kuba naye waliwo abajja okujja mu kosase ng'obamanyi really you interacted with them tekikugaane kubasongamu nga difference there's a difference between okubamanya ne connection waliwo ekyenjawulo awo anti-corruption court eyo yali yakatandika nawuliranga nnyo omulamuzi Katusi John Bosco nga wa recommendations bulwakola ruling nti abange IGG mu muyambi musasule abantu abakola mu ofiisi eyo sente ezeegasa ekirala buli mukozi mu ofiisi eyo agoba omubbi n'amusuuza essente mumuweeko 10%. that we mujja kumalawo enguzi eri mu kitongole ekyo kyennyini naye n'okumotivatinga abantu simanyi oba meka ku recommendations ezo ze baali batadde mu nkola honorable Chof omanyi just in 1 minute nga omukulu bwajja omanyi okulwanyisa corruption wetaaga commitment okuviira ddala waggulu political commitment munaye tetugirina wano ate waliwo evidence omukulu azze akyogera as a time yali I think it was Muru some years back twaliyo nga bannamawulire twazerwala ebiki n'agamba nti you see for me I would not have a problem with people who steal as long as they reinvest in the country. Simanyi wakiwulirako Frank. nasooka kuwulira kakati omusajja omu bwe yali akyali munnamawulire neŋŋamba ate kakati Mwai Museveni bw'oyogera bw'otyo kikyotegeeza olina agamba nti okubba it is okay kasaazizza wano then ne bagamba nti bagenda kutambula to fight corruption neŋŋamba nedda walking from Kololo simanya to where does not fight corruption ekyo kijja bayamba okukola dduyiro kubanga temutera kubeera na budde kukola dduyiro ate nga mugyetaaga soma ebirowoozo by'abantu dakiika 4 sebozi oyina tugende mu birowoozo nga bannange obawadde 10 kale naye tokyamanyi nakubala abali ku WhatsApp batuli bubi ekisooka tusooke tuwe abakulu be bawadde oba abalondeddwa mu bifo ebyo a benefit of doubt omanyi ekibinja ojjajinga book by its cover nze ekyo kyemmanyi ku bakulu abo naddala ono mukulu wa IDG n'abalala bwe ntunulidde ba PS ndaba oli mwanyinaze Sali Geraldine si gwe bazaalane namuŋŋoona she's a business lady kati bamutadde mu docket gyakola ki gyategeera Jeno Kasula mwino tubadde tumanyi track record ye bulungi performance ze n'abalala Gobi oyo muganda wange omumanyi bulungi byabadde really tusoke tuwe a benefit of doubt mu balondeddwa wabale kyenjagala kusaba ekintu kiri kimu
nzijewo fear ya mukulu kwa bya starter wange ne honorable Senyo. Ekisanja kino kirimu ebintu bisatu oba bitaano omukulu byatuwa. Ekisooka cohesion. Kati kiregeza bukimu kye tugenda okukola as a government must fight. So si beti kamya yekka. Ekyokubiri patriotism. Kwagala eggwanga. Ekyokusatu kigambo ekyo integration. Ekyokuna zero tolerance to corruption. Naye ng'ebyo byonna bye bisobola okuaidinga kye tuyita service ki delivery. Kati ffe kye tulina okukola nga bannayuganda kwe kuwa benefit of doubt mu bantu baffe, then tuba demanding these 5. Nze senga Honorable Joel Ovenaka wanojja n'ongamba koko Minister Chofa, where is my service delivery? Biri byonna byerabire kubanga tolina muno nkulabamu embeera ewalana newalanira ddala n'owulira nga tokyayagala kumanya naye it's okay. Kakati bannamagye bano mu Uganda batuyambye nnyo for the first time in history. Household exigenze kye tuyita monetized households ne tuva mu mbeera eri gye mubadde nga mumanyi omukulu gy'atera okukozesa abakolera subsistence ekidda tuzireducinze kati at least 61% of the households zingidde mu monetary economy. Ekyo kiraga ki kibadde because of the results za OWC ekuliwa bannamagye genosale bamubadde mu jeno gundi ono mpozi wani mukulu Angina n'abalala kati omuyingidde Samu Kavuma. So ekirungi ky'abannamagye nti bo balinamu kiri nti because of the order ne punishment zebamanyi zayinza okufuna ekiva mu kola ensobi ate bano bajowero bibatutawanyiza ddala olugira n'aleeka is and was and weki biki aidirandi n'ayogera oluzungu lwonna olw'okunsi naye ng'omulaba olw'ettaayi oli batajja mukkiriza kunyonyola. That's why katufunye achievement tutya ono yennyini amanyi history mu nsanvu twali tuproducinga amajani genkana ki 22 million gundi kilograms ze exportinga emwanyi zaali ki bichus amatagali gatya 2 billion liters za mata so kikyendeeta alinga agamba Uganda yatandika 1986 ebintu bino binabizeewo because of the the 10 years or the 15 years za intervention za maje mu production gundi ya ate nekyokubiri amaje is part of a production entity. Tato bimanyi bulungi sagala okyusemu amaaso. It's part of a production entity. Nti bw'omala okukola security n'omala okukola defense, what next? Production. Yes, because it's also part of the war. Kyovulaba mu barracks ezimu abantu abamu balima okukuuma amagye nga gali idle naye gasobola okuvaamu ekyamagezi. Kyendeta ensonga eri gy'ogambye omukulu yawandiika ebbaluwa construction. Lwaki tuyagala amagye gazimbe? Ekawumu ono akimanyi bulungi ewaffe Ssemuto ye Sseggale wali ekerezi ekyasinze obulungi ndowooza mu Luweero triangle yazimbwa magi. Lwaki oda yeri gye nagambye ye bamuwa biokichi ekino material yeno pa temulimu withhold tax and tax withheld ebyabaana basoma kati ekibatawanya bano ne bola bayingirira banno bayomba baliko kimuha nfudde ate omulyo gukola ki kati soka tukozeseko tufune ebintu because of that fenga Kampala twagala okugaziya amasomero kati waki sikwata amagye gano gajye ganzimbire nakivo bulu gajye ganzimbire embogo eri wambogo moziri gajye ganzimbire emperere classroom zange ezifune all you want is classroom space ngenda kwongera yakadakika kamu masa kuba wedda senyo nyantabwanya Kimera Edward webale ku Twitter Kimera Edward webale clarification abadde atugamba unit y'amazzi eri ku 3,500 mu 16 which I thought so ebamu ebidomola 50. Hagugemera omuntu okukozesa olunaku. Okay, kitegeeza nti buli kidomola kya siringi nga 83 kale Jeremiah Businga Ramoti Ronald Wanatoya mwenna mwebale kyonna mudope balabire Lugazi 40 na wabane mwebale ankwese bakijje sebo WhatsApp abantu nga baabona butu mwamisa nyonyo olaba ye wasiri aliko Arthur Matuga bali kuweereza NTV mukulu wa Lusimbi Uganda yayonooneka dda kamala kuteekako lockdown olwo ne balowooza nti abantu banaabeerawo batya
nenga bwetusoma whatsapp ezo mukulu ebigambo tebitta. Government has tried combating this deadliest pandemic, but it needs to inject more money in the health sector than security and other sectors. Okawulidako embadde ngamba it needs to inject a lot more in health Kawesa tweyanziza balerungujja Honorable Choba olinga agamba nti Chofa wandise Choba naye ategeza Choba olinga agamba nti enjala tetta. I personally don't trust Diana and the colleagues since they cannot give accountability of what we collected last time. And let's agree on this. We'll lose it out if we keep saying it's our plan, our plan. This is for Uganda. What plans do you have for universities? Hope this 3 course won't end up being a 7-year course because of corruption in all sectors. Yongerayo babiri mwami Senyo ne abatusomere nabo. Sebo nkulamusiza nnyo nsaba otugambire ku bantu abo nti beetereze bannayuganda bali bubi ate bazanyira mu bulwadde ate n'emmere tebalina bafa njala kati bo bataasa ki. Thanks for the show. I'm here in Njeru watching the show. But the money the government is telling people, we haven't seen it. The government should let the people get back to work because it's not ready to provide the people with some needs. Zijira ziyita wanko Sebakijenga ne Honorable Chofa bw'amaliriza ddakiika emu ssebo n'okuwera ndowooza tekyawera. You can conclude. No, nze kyange mbagambye ekintu kimu tuwe a benefit of doubt mu bakulembeze wabula mbadde mmaliza n'ekintu kimu senga taata nzijirayo ebbaluwa yasome ayina therefore direct muzeeyi buli wawa directive ye ebeeramu ekigambo kimu as long as is in regard of the law or follow the law. Kakati gwe bawa directive bwoba buli olwabadde olina osoma statement ye naye mu conclusion ze zikugamba ayidera for direct nti wadde ekibira kiri bwe kiti naye kozesa amateeka kebera amateeka gagamba kebera amateeka kati gwe bwogenda n'obamuka mu kiri bwe bakukwata tojulira Senyonyi Sibula. Well, tweyanziza webale tukyaza waliwo omukulu wa message actually ediridde esembeye gyensome agamba nti tuwe solutions inaki muna ebyo tubeera twogerako bwegamba nti kakatiwakuba tuyagala kuwuliza mbeera ng'abalina ebiti mu matu bwe kugamba nti kakati budget ya security gikendeeze ogyongere ku health ogule PPEs ogule oxygen n'ebirala eyo si solution bannange bwe kugamba nti kakati oba oyagala zino zikwasaganyizibwe mukozese ba local leaders bategeera abantu abo bayinza obutasalawo ekyenkomeredde but operate with them naye babaguiding naye otakikola ne mwami mukuba byasi mu seconds abiri sabo webale nnyo bali eddala kale mutabani Kyofa togabye kibalina okumanya cabinet olwatutwala obuvunaanyizibwa biri tetugamba nti abantu babigotwala butwasi Meja Dr. Kifefe Besigye Meja Amanya Nuwe Mushega Captain Tom Butimerwa Kayikara olwaleero yali Meja Jeno mukuba byasi toteesa kakati mwebyo bannamajja abasooka NRM gezembo kulembeze bakola ne tiimu eyajja on board abaali aba DP nitufune eggwanga erikolaki eritambula ne ku mulundi guno Yoweri Kaguta Museveni akkirize bwe babanga abantu bwe bakoze ensobi akkirize wadde baana babalwanyi wadde baana bamuntu ab'olulimi akkirize okukanga mwebale nnyo okubeerako yenteekateeka ejja okuyamba eggwanga lino okugenda mu maaso essaawa ze zino ziri ttaano bannange bannayuganda mwekuuma obulwadde buluma gwe wekka gavumenti bw'ofa era gwe oba ofudde gavumenti ebekufiiriddwa naye wekuuma obulwadde weebuli tuuka ssaawa 5 mubeere bulungi bannaye mwebale nnyo